Bajjo kusaawa na 12 ez'akawungeezi nga kigambibwa waliwo abantu ababadde bakulembeddwamu omwami Skin amannya ge ne Mugwanya Patrick abagenze ku washing bay y'omwami. Alright, police emaze neyogera ku nsonga za Skin. Details lwaki Skin yalumbye Bajjo. Ya information kuva we yatandise mpaka we yakomye police be yasibye bebani lwaki bamusibye Ibra wamu ne munne byonna mbirina mu maaso nga bwe nkola fano kwanda boyuji ka video mbadde nsaba okampeleka like kabenga kasotambula katukiri omuntu yenna eyandiyagadde kumanya kweno information nadala abana ba NUP by the way National Unity Platform abuna abana ba Fango Unity Platform musana kusharing eno video buli wogireka waneno ebulwa omuntu asobola okulaba n'ayamba omwana gwe basibye cause mawulire si malungi omwana bagenda musiba emyaka gye gyonna information njirese ate nga hajimiti walinyo okuddukiza gowe nanga olina ebizibu namba eri abusembe 15 min boxing ajja kuba kulombereddwa ebizibu birenga bikola kinga biterera toizitatinga min boxing abawanda jaze we balinyo okuguza jaze eziri original namba zaabwe ziri abusembe 373 min boxing nabo babirenga bakuguza jaze eziri original ya kale katweyongeleyo olunaku olw'ejjondoza abagoberera bano aba subscribers bo Wanda Boy yuji mukimanyi bulungi ekyatuuseewo era nabanyonyodde butya bwe byatandise naye nga police yavuddeyo just nekola clarification naye nga binnyini binabagambye olunaku olw'ejjo bewe bennyini police byayogedde negamba nti no Skin yeyakyokozezza Bajjo cause awo omumanyawo washing bay gye nabanyonyodde bweri awo luwafu ku kikubo ekidda side za Palace kubanga abayimbi bangi gye basula wo nyinyi wali ka washing bay awo kifo kya Bajjo Shegera era emotoka CCTV cameras abalabye BBS TV ku macha mwalabye nga emotoka eyo nyinyi Skin yakozesa okutomera emotoka ya Bajjo ngeyingira nga siku nga wale badde bagamba nti no Skin Bajjo yasose mu kuba paper nedda emotoka yalaze da Skin nga yingira ekifo kya Bajjo wayoleza abantu emotoka kwanga ne ba full figure bakiriza nti awo kifo kya Bajjo kifo kinene nnyo Bajjo alina mu business ye yakolanga ka mall era nga ekyo kifo kimuletera sente nyingi nnyo akyagala nnyo era offices za Bajjo wezisangibwa kale ensonga za Ibra mukimanyi bulungi kino Skin yasobodde okubanga escapinga scenario yabaddewo byatuusewawo Ibra mumanyi oyo omulenzi ayina ebintu mu nviiri zetera ziyita amazina era osobola ogamba tinti ya mu mutwe omulenzi ayina tinti y'omu mutwe oli bodyguard wa Skin namba moja oyo bamukutte police era nga obuzibu bwajidde MC Katsi naye nagenda nazuukusa omusango gwe kati MC Katsi mbute yalopa Skin yalopa oyo Ibra era Ibra bulijjo bamunoonya kati bwe bamaze okukwata Ibra kataliko emisango ebiri aliko emisango gyokwagala okuba Bajjo etafale olunaku lw'ejjo nga bwe mu video alina n'omusango gwa MC Katsi okumutuga ku stage omwana bagambye mbu bayinza omuteekako omusango gwa attempted murder koze okwata ettaffaali n'ayagala okuba omuntu kiba assault y'amaanyi nnyo ebeera aggravated assault oba aggravated robbery kubanga bamulumbye mu kifo kyasobola bagamba nti bazze kunziba basegera ku CCTV camera kyezibadde ziraga naye nga ensonga zino eno zonna lwaki zituuka eyo okisegeera basinga badde bagamba mbu Skin abadde promoting oluyimba lwe luno olupya olwa Ready for War nga tegeeza mbu ali ready ku lutalo era alina videos statements ziyayogedde nga ayogerera ku mukulu Bobi Wine oza abasinga mwazirabye nga yagamba nti Bobi Wine Skin yagambye wemba mwagala ye akomewo mu struggle yammwe Bobi Wine agenda atunde ennyumba ye ey'amagere atunde One Love Beach atunde eduuka ze atunde firebase atunde n'eki kifo kye baguddewo awo Skin ajja kusobola okubanga naye yegatta mu struggle tasobola agemera mu struggle ng'omusajja gwe bali naye mu struggle ye billionaire osegera ekintu ng'ekyo ngenda kuba nkulekera poliisi omukulu wa poliisi omwogezi wa poliisi ng'abyogera ku bino ensonga beere nga nkomawo n'amawulire amalala stay tuned wano Wanda Boy UG obeere ng'ofuna latest updates zonna zewandiyagadde okubanga omanya ebikuyamba biza butakuyamba leero ne bikuyamba mu future yo kale I sign up bakanyina okunoonyereza okwo yabaddewo olunaku olwajjo ku ssaawa nga 12 ez'akawungeezi nga kigambibwa waliwo abantu ababadde bakulembeddwamu omwami Skin amannya ge ne Mugwanya Patrick abagenze ku washing bay y'omwami Bajjo mu mbeera ey'okuba nti nno barwana
akatambi era akafulumye okalaga embeera eno omwami Bajjo alabika okuba nti yajjayo kubalagala bwe yafuye abantu bano kubeetaasaako era waddamu okulabika akatambi akalala nga kalaga nti emmotoka emu yakoonye eyabadde evugibwa abazze n'omwami elese yakoonye emmotoka namba UBK M230C eyabadde ey'omwami Bajjo. So okwo kwe twasinzidde okugulawo omusango gw'okukoona emmotoka naye mukawewewa mu mbeera y'emu era akatambi kalaga nti asikaali yakubye amasasi emmotoka endala egigemesa okuba nti nefuluma oluvannyuma lw'okukoona emmotoka ya Bajjo. So waliwo omusango gw'okuba amasasi nga kwetadde n'omusango gw'okukoona emmotoka n'okunoonyereza akavuyo konna. So twasobodde okujja nga poliisi nesobola okukwatako sikaali gwe amanyikiddwa nga Kalebo Vincent yafulumiza amasasi nga kwotadde n'omwami Nakatambi agambibwa okuba nti y'omu ku abadde emabega w'obulumbaganyi obwakoleddwa eri owamwami Bajjo. So kunoonyereza kukyagenda mu maaso naye nga tuvuddeyo okuvumirira ekikolwa kino ekyokukozesa amaanyi okugonjoola ensonga zonna kuba ku kyetutegeddeko abadde balumbye kulaba nti bakuba omwami Bajjo olw'okuba nti azze aleetawo obulumbaganyi eri ekibinja kyabwe mu bigambo ku social media ne mu mpapula z'amawulire. So tulowooza nti musobola okuyita mu mbuga z'amateeka omuli okubawa okuwabira ono omuntu mu kkooti bw'aba abateddeko ebigambo nga si bituufu okusinga okukozesa eryanyi. So twabategeezezza nti bonna beeyanjule ku poliisi. Mwami Bajjo ne elese agambye okuba nti beyadduse mu kabuya ak'okubakwata era tule mu nsonga zino tulabe oba fayiro eno eyongezebwayo eri ewa DPP atuwabule yetuba tuzzaawo. Afande emisango gino bazinga bayita emisango gya by'ensikini ng'ogwakatsi olumakuba abantu bituuseewa. Omusango gwa katsi yaloopa omwami Kabadiya teyaloopa ebyensikini. So Kabadiya yakwatiddwa olunaku olwajjo era ndowooza ajja bayungibwa ku fayiro eyo naye teyaloopako ebyensikini yaloopa okuba nti eyo yamukuba. Afande emisango gy'aba celebrity egimumanyi ogigulawo netutamanya gegikomekerezejjwa era nga nammwe bwe bibasobera naffe olumu bisobera tugulawo emisango gino tutandika oginoonyerezaako ne twesanga nti abantu bano ate basisinkana wabweru wa poliisi ne kkooti ne bagonjoola ensonga zaabwe nga tewali n'omu alina interest okulaba nti naagobererwa omusango naye abo abamalirivu okuba nti nno bagulawo